Motoka ezibadde mu kabenje ye motoka registration number UBM 3335C wamu ne UG04334D wamu ne H4DF2687 abafunye ebisago ye number 1 ye Jeno Guti wamu ne mune Jeno Akara wamu ne Brigadier Jeno Mwanje wamu ne minister, state minister w'ensonga z'ebweru ategerekese nga minister Mulimba John wamu ne honarebo Bira n'abalala bwe zituuse nga zigenda kuyingira ekakuge mu kitundu ekitegerekese nga Namunsala mu Kakuge Town Council emotoka bus ebadde evuga nnimba ng'eva Guru egenda Kampala evugibwa omuvuzi waayo ategerekesa Zima Twaha abadde agezaako okuyisa ekitraka registration number UBM 346G kwe kuyingira mu konvuyi ate n'ekuba emotoka ezo zonna ate n'abakulu baazo ababaddemu ate n'abamu ne bafuna ebisago abafunye ebisago babaddusiza mu ddwaliro ebombo okufuna obujjanjabi.